Dear son-in-law, Gambo otya mukoddomi. I sincerely thank you for allowing me the privilege of being your father-in-law. Njagala kwebaza olw'okukkiriza n'ompa omukisa okubeera ssezaalawo. Baluwa ya ssezaala wandikidde mukoddomi. Otyo. Even though it has been for a short reason, from the very beginning, my desire was to see the two of you succeed in building a strong marriage and a happy home. Wadde nga kaseera kabadde katono naye okuva mu ntandikwa nali njagala mmwe ababiri muzimbe amaka amagumu ate nga manywevu. Today, however, I must humbly admit that I have failed to provide the guidance and protection that your family deserved. Olwaleero njagala kukkiriza nti nandibanga nnemereddwa okubakuuma baana bange n'okumakinga sure nti mubeerawo. As my daughter walks out of your home, my heart is heavy and broken beyond words. Muwala wange ng'ava mu makaago omutima gwange gumenyese nnyo n'ebigambo bimpeddeko. She is the first child that God entrusted to us, and when I gave her a hand to you, it was with hope that she would help build the next generation with love, dignity and responsibility. Muwala wange ye mwana wange yasooka era lwe namukuwa mu bufumbo obutukuvu nalowooza nti nno nali nkuwadde omuntu agenda okuwa obufumbo obw'ekitiibwa obugenda okwesiimisa buli omu abulaba. Sadly, what has unfolded and brought pain, disappointment and shame not only to you but also to us as her parents and to the community that looked up to her. Ebyembi ebibaddewo tebinyiga gwe wekka wala binyiga naffe abatwetoolodde abali batazadde b'omwana kyokka n'abo abaakula nga balaba omwana nabo kibamalira ku ddala pulaani kinyiiriza ddala n'okuswaza kiswaza. I ask for your forgiveness, my son. For 36 years, I have been faithful to your mother-in-law, and Joan has always been our pride as the firstborn. Nsaba onsonyiwe okumala emyaka 36 baddemu ensimbu eri maama w'omwana oyo naye Joan ate yabadde kubadde kwetooloolera essanyu n'ekitiibwa kyaffe. Yet the choices she has made, choices of marital unfaithfulness, I have deeply wounded not only your marriage but also the honor of our family. Emize gy'okutambula ng'ate ali mu bufumbo tegikosezza gwe wekka negikosesezza naffe ababwetoolodde. For this, I share in your sorrow and I stand before you humbled. Ku nsonga eno nakuwaliramu naawe. I want to commend you for the patience and endurance you have shown through these difficult years. Though it pains me to hear the details of her actions, I am grateful that you chose to involve us. Njagala kwebaza olw'omulimu gw'okoze mu kaseera ng'oli naye. Wadde nga ebyabaddewo bimenya okubiwulira naye njagala kwebaza nti bwe byakulemeredde wadduse n'okomawo eno eri ffe abazadde abaakuwa omwana oyo. So that we might help carry this burden together. As a man, I know the weight you bear, for when a wife betrays her husband's trust, the wound cuts deeply into the very soul. Ng'omusajja nkimanyi bannange obwezi bw'omukazi buluma. It is a wound that is not easily healed, and in most cases, men struggle to forgive unless their hearts have already shifted away from the marriage. Ebbwali lumaliranga bbwali bataddemu kaamulaliira buli kaseera oba okirowoozaako oba omusonyiwe n'ojjukira essajjanga. Joan will now face her aunts, her grandmother, and her older cousins. Together, we will walk with her to try and uncover the reasons behind her decisions and to call her to accountability. Joan mu kaseera ng'avuddeewo bamaama be bassenga be bagenda gezaako okumulambika mu butuufu bye yandibadde alina okukola. But for us men, the truth remains. She wronged you gravely, and in so doing, she wronged me as her father as well. Ekyamazima ng'omusajja nze nzikiriza nti yakusobya
ate bw'aba yasobya gwe musajja munnange nange ekituufu aba yansobya. My son, I may not have the right words to ease your pain, but I pray your healing and your strength. May God guide you as you continue raising your family with dignity and wisdom. Mutabani wange nyizo basina bigambo bituufu bye nsobola kuwa kunyega mutima omukazi ayenze nensaba Mukama Katonda akuŋŋondeze munnange akuyamba osobola okukuza abaana gwe n'ekitiibwa. With humility and dignity, your father-in-law. Nassaako omukono nze sezaalawo. Now, mu bubaka obwo tufuna ekintu kimu. Ebiseera ebisinga obufumbo obw'abaana ababiri munnange bufumbo busiiba bufa. Twali mu statistics obufumbo obufa mu ggwanga buno tobumanyi muwendo. Buli kaseera wabaawo obufumbo obufa. Aye naddala obufumbo obuto. Obufumbo obuto. Naye ebizibu bye tufunye nti obufumbo bwe bwatika ne families eziri emabega w'obufumbo obwo zibeeranga olwazo olubatuseemu wakati ekitundu ekimu ne kidda eri n'ekitundu ekya ne kiddawa ewakyo sayidi eri ng'esonga mu sayidi eno ennwe balwanirako mwana waabwe nti nno mmwe basajja mmwe omwamwe mwakuza byekyana kyammwe ne kiyisa bubi omwana waffe ne sayidi eno netandika nammwe omwana wammwe yali akola bw'ati kyovula omwana waffe yakola ki bw'atyo. Tugenda okumalirizanga wakati awo wakati w'enjazi ebbiri ezaawukanye wabaddewo abaana. Bano be mubadde musoose okuteekawo. Ontegedde bulungi obufumbo buno bubadde bwaleeta. Kakati abaana abo ne batabulwa. Bwe babeera ku sayidi ey'eno sayidi ey'eri eweereza ebigambo eri. Bwe baddako eweena ate basanga ne sayidi ey'eno ne bakutwala ewa jjajjawo nga jjajjawo tayagala nnyoko ng'ayinza omwogera ebigambo nga mutwalo. Buli ekizampo y'omukazi omubi agiweera ku maama wo nga gwokola ki? Oli awo. Kaakati kyetaagisa oluvannyuma lw'okumenyeka bw'obufumbo nga ffenna tukkiriziganyiza nti kyandibanga obufumbo bukoze eki? Twetaagayo omuntu omu okuleeta reconciliation wakati wa family. So obufumbo ne bwe buweddewo n'ezo family sigale nga zikwatagana kubanga wakati awo waliwo abantu abali mu no man's land be baana.